Guta Museveni ateke gwanga kumugalo gwo kubiri. Kyokka buli lunaku oluki embeera yongera kusajjuka. Naddala eri abantu abatayinza mu kiseera kino. N'okusingira ddala bali bakola mmere ya leero. Tetulina kaakulya bannaaye, twerya nkuta. Embeera mbi nnyo. Kufa bufi. Minisita tuwe ssente zaffe. Ensimbi gavumenti ziyasuubiza abawejjere zandibanga zifuuse musugu w'ekanyanya era bangi ku bateekeddwa okuzifuna gamba ng'abatakisi. Essuubi libaweddemu ne basalawo okuzivaako nga mu kiseera kino basaba kimu kubajja ku muggalo baddemu okweyiyiza ekyokulya. Kubanga twawandiisa nini namba tuzireese aye tufunye kasente tulabye na kamesa. Kasente sinnakalabako wadde. Akatono sinnakulyako nangamba ndi akafunye. Ebya kasente nsimanye gye byayitidde sinnakalabako yadde ne kamesegi. Erinaku ze twatusibye batute tukole. Katwatandise n'okwebba ekiro tutandika okuvuga abantu. Olw'ensonga abantu balina kye bali abaana baffe baffe enjala. Ne gye buli n'abagoba ba takisi mu Kawempe tebalina ssuubi lya kufuna ku nsimbi za gavumenti. Kubanga sentibu wabu ya wandike mpapula nazi wale watauni kilaka. Choka nazi mugobi yanga mchisira china atude naze waka. Katife tetufunye sente zino ate era tetufunye chance ingiza manya mkompyuta. Abamba tandiseno kuloza ntio kugabe nsimbi zino. Kulimwebi obufuzi kubanga banna wabawagira government yali mubuyinza. Baga mbabazi funye koro baba tajiwagira. Nsimbi zino ni basigalanga bazikonga rusu. Ba NRA mwadawe wafunye sente. Tetuna uli ya dewa NUPD yafunye sente. Yewe wakula tebili yo. Muzeyi yandikoze ekintu kimu lazima buli omu n'agamba buyambi buli omu n'ateeka ssente ku ssimu ye. Okumanya abantu omuggalo gubayinze sabiiti wedde twakulaga Steven Mayambala eyali omugoba wa takisi ng'abuliddwa kyaliisa abaana n'asalawo kubafumbira ebiwata bafune kye balya. Kati ng'ono omwana omuto gwe nnina n'ono babiri bano baba kulu bone we mbabiweerawo ne kakati nzijjamu kano ak'omunda bwe nti ne nkasosola kano ak'omunda bwe nti kasabijja ngenda nkasosolamu bwe nti ye ne mmuteerako omunnyo n'akola ki kati fe abasigadde ate tutwala butwazi. Kati olwaleero ssentebe w'abagoba ba takisi mu Kawempe Ssemakadde Ensobya addukiridde Mayambala n'akawunga kira 20 zimuyambeko okuliisa abaana bana abataano. Emmere yiino njagala mufunaako okulya n'abaana bo todda mubafumbira biwata buli ayinayo kaalina konna anyambe nabe ngamba mwene mbeera n'ezeri Ono takomye kuono yeka wabula atubulidde nti addukidde ne mu banka ne yeewola ensimbi obukadde 5 n'agula ttani ya kawunga n'agigabira baddereeva banne baleme okufa enjala. Kyokka mweraliikirivu nti emmotoka gy'asinze mu banka yanditwalibwa singa lemerwa okufuna ensimbi ezigirunula. Gavumenti tuyambe otugulire otute mukama waffe Pulezidenti Museveni ow'ekitiibwa tugende tunoonyeza abantu baffe emmere. Olw'ensonga nti senga nga mubeera temututadde kati akasente kano nkeewoze kitegeeza banka naye ejja kwagala okutwala ebintu byange. Manya twagawaayo chairman yaragambye bw'atamanya baga tugobezza sina ule wa taxi yafunye wadde 10. Badde tutira mayumba ne kati katufunye ebyokulya bino. Abatuuze b'oku kyalo kazo oluwulidde nti ono agenda kusuula baddereeva banne omukono badduse zambwa ne bakungana mu bungi okulaba oba nabo anaabakwatirwa ekisaba kawunga kyokka kino tekisobose. Mu ngeri emu abagoba ba takisi abeegattira mu kibiina kya Kotisa nabo bagamba nti bawaayo dda enkalala okulya amannya gaabwe. Eri minisitule y'ekikula ky'abantu kyokka nga ne gye buli eno tebalina nsimbi yonna gye bali bafunye. Buli kimu ebintu bino twabibawa ewiiki nnamba emabega n'ekitwewuunyisa okubanga olwaleero bwe baboogera abatakisi tebakola ki tebatwogerako. Bano batiisizatiisiza okuva mu muggalo beyiwe ku makubo batandika okukola singa tewabaawo kikolebwa kyonna. Emmotoka zaffe baddereeva muziteeketeeke bulungi musasule emisoso egiri mu parking obusente obutono bwe mulina ennaku oluggwako tukomewo tukole. Ronald Kitanda, BBS Terefaina, Gambuze.